It is your channel ngatuba tusako ebyocha wano mu Uganda. Subscribe atite wera video kunyiga kadde osobola kufuna notifications reteka yo videos mpya ebyama bulijjo ebitafuluma ebyama byebatayagala abantu bamanye ebyama bulijjo byebakweka kyaddaaki bimaze ne bifuluma bulijjo babadde babiteekako kufulunga teri kwogera teri kumala gafuluma kakati ebyama bino lunako lwalero bimaze ne babyasanguza ekyama nyo ekigambibwa nti omwana mulenzi ono Rafael avuddeyo n'ayasanguza amazima gonna n'agogera era mwana mulenzi ono agenze maso n'okugamba nti ye musiyazi ebintu bya skati abantu abambala skati bote bamusanyusa tebamuteeka kasimairo ku face yalaba abasajja bane bebantu abasinga mukolera bebantu abamusanyusa era mwana mulenzi ono Rafael avuddeyo n'akakasa ye mwenyini n'agamba nti ekintu kine ekyabasajja bane kye kisinga omusanyusa. Kati mwana mulenzi ono Rafael onono nga ye mutabani wa zari Hassan the boss lady ne omugenzi Semwanga. Mwana mulenzi ono avuddeyo ebintu ebiyitingana ku social media nti kijja kitya nti mwana wa zari onoge. Racha sima basajja bane ate nga mwana wa wano mu East Africa most especially mu Uganda abana be bakuzi obulungi ajja atyo okwononyusa musajja munne. Zari Hassan avuddeyo n'abako kyayogera ku nsonga zino ezamutabani w'okubanga yavuddeyo n'ayasanguza ekyama ekyo. Zari Hassan avuddeyo n'agamba nti si kituufu omwana we mulamu bulungi era omwana we teyatomera endiga. Mwana we akyali mulamu era tayagala basajja banne era kyamanyi nti mutabani we alina girlfriend gwa datinga. Era nayongera ko nagamba nti oyo mutabani gwe mulaba yatandika okudatinga nga alina emyaka 14 nga mwana akyali muvubuka muto nga alina emyaka 14 era yamuwanga pocket money n'amuwa ne sente z'okutwala girlfriend out nga bagenda ku date nga omwana akyali n'emyaka 14 era ekintu ekyogerwa nti omwana mulenzi ono abasajja bane be bamusanyusa si kituufu. Zari Hassan avuddeyo ebintu byonna byonna n'abyogera ebirala byonna ebiri emabega w'ekintu ekyo. Zari Hassan avuddeyo n'agamba nti waliwo abakyala abakulukulu myaka 3 myaka 4 myaka 5 bakulu bakuze naye nga ebintu bye bakola si birungi bagenda maaso n'okuba ebifaananyi bakuli ne basindikira mutabani we ebifaananyi eby'ebbakuli. Mwana mulenzi ono ebintu ebyo byamutama ne bituuka ku levo nti yatandika okwetamwatama nga alaba ebbakuli temusanyusa omuntu ayambadde sikaati tamusanyusa. Zari Hassan avuddeyo n'alaga obusungu bungi n'alaga obukyayi eri abakyala abakuze mu myaka abatandika okusindikira mutabani we bifaananyi ebyo. Ebintu bino byatandika mu mwaka 2017 nga omwana wa Zari Hassan ono Rafael ng'atandise okugenda live ku social media abakyala ne batandika okwekubya ebifaananyi stayiro zonna naye nga bakulu eri wabweru ate nga bakyala bakulukulu ekintu kino kyaleetera omwana w'okubanga yeetamwa ebintu byalaba bimutamye ebintu byalaba alaba yalaba dda yalaba bintu bya myaka 3 myaka 4 myaka 5 kate kyayagala kulaba n'ebyo myaka gye kyovola bayasazeewo aberege era yavuddeyo n'akikakasa n'agamba nti nga ye ng'omuntu nga bw'alaba ebintu alaba muntu munne musajja munne ye muntu amukolera abalala bonna tebamukolera. Era avuddeyo n'akikkaatiriza n'agamba nti ye yasalawo ali ebisiyaga. Ekintu zari ekimunyiizizza ekintu ekitamusanyusiza era avuddeyo n'agamba nti abakyala abo abakulu abagenda maaso n'okola ebintu ebyo bebaleetedde mutabani we okuvaayo n'ayogera nti ge so that abeere ng'abeekutulako abakyala abo abeere ng'abagoba balowooze nti omusajja ndiga yamutomera oyo basajja banne be bamusanyusa naye ng'amazima agali emabega wa kino balekeraho omusindikira ebifaananyi nga bali bwereere.
Zari Hassan ayongedde kwera n'agamba nti ekintu kino mutamani we wabanga kituufu basajja banebe bamusanyusa ne wabanga ayagala okyusa kiriyoke ajja kumusupportinga olw'ensonga nti waliwo abantu abetta ne betugga nenga ekintu ekibaleeteddwa okukola ekyo kuba nti tebamusiimye society tebamusiimye omuntu ajjanga bwali nga ye nti asazeewo abeerege nosanga nga tebamuwadde support nga family tebamugaye nti kale genda maaso tukatukuyambe ku kino ne kino nosanga nga omuntu agenze ne yetta lwa kuba nti family temusupport nze temusiimye n'ekyo kyenyini ekiri ku mutima akati Zari ya agambye nti nga mama owa.com yajja ku supporting omwana we mukyayagala omwana wabanga asazeewa abeerege ajja muteeka mu center amusupporting agende maaso omwana ye kyana asalawo nga ye ng'omwana mama ye wali okuba nti supporting era amwongera ne center agendere maaso okukola ekyo kyenyini kyayagala ekyo kyasazeewo nga yenga omuntu.